y'abaana abasawo mu by'abaana balambuludde ku mugaso gw'okuzannya eri omwana. Bagamba nti kiyamba obwongo bw'omwana okukula n'okuzuula ekinone kye n'okuyiga okukola emirimu. Omwana okuzannya kye kimu ku bimuyamba okukuza obwongo n'okukula obulungi. Leero mu mboozi ekwata ku nkuza n'endabirira y'abaana, abakugu bakubiriza abazadde okuwa abaana baabwe obudde bazannyemu nabo kibayamba okukuza obwongo. Dr. Kagwire Robert akulira ebyobulamu mu disitulikiti y'e Wakiso agamba nti omwana buli lwazannya ne banne kiyamba okutambuza omusaayi obulungi mu mubiri n'okukula n'emirembe. Jjukira nti ebintu ebizimba obwongo oba kyajja okubeera mu maaso saawa eno kiba kitandika okuyingira mu bwongo, kuba omwana awo aba atandika okumanya nti abeera ne banne. Kagwire ategeezezza nti omwana atandika okuzannya ng'akyali mu lubuto lwa nnyina era nti nnyina bwe lwabeera omunyiivu kirina engeri gye kikosaamu omwana gw'asitudde. Awa abazadde amagezi okutandikirawo okuzannya n'abaana baabwe nga baakazaalibwa kibayamba okukuza obwongo era nti gy'okoma okuzannya naye n'okukula ng'amanya abantu. Olaba abantu abakuze nga tebafuna mukisa kubeera n'abantu abalala, watuuka okubeera omukulu era asigala nga yeerowoozaako yekka. Kati omwana ono avuddeyo nga ali mu bantu era akula nga muntu w'abantu. Mu ngeri y'emu twogeddeko n'abazadde ne bategeeza nti omwana gy'akoma okuzannya kimuyambako okuyiga emirimu n'okuvumbula ekitone kye kuba abalabira ku banne. Ate osanga bali banne balina otuli mulimo tebali mu kukola oba booza bintu, kano osanga naye ali awo ali mu kwoza bintu kati agenda okudda eno ng'akugamba maama kankolezeekoko ku bintu. Kimuwa essanyu n'okukula obulungi. Mwana obwongo bwaba tebwekwata ebitone by'emipiira era ku abaana kwe baaviiranga ebyo byonna bye baabijjanga. Era bagamba nti buli mwana lwazannya kimuyambako okuwummuza obwongo n'okufuna emikwano yadde nga beeraliikirivu olw'emizannyo gy'abazungu oluusi egibawabya. Edda abaana baagendanga ku luzzi ne bakola gogolo, bwe baavangayo bamwekuludde ne mudda awaka ne babakuba. Naye kaakati bikyaliwo ebyo eby'okwekuba ebyo tebiriwo. William Mutyaba yakusakidde eggulire lino ku Rawukere TV.